naye taata Shakulu naye taata Shakibu anjagazaaki atulabe ono tekyazali mwennyini Mukama Katonda wange akutte waawo amukute ne mu kiwato taata Shakibu anjagazaaki omugamba ajjengayo omwana okusomero ne Ssebwessi taata Shakibu banenza ontwalireko omwana kusomero naawe okimanyi ngenda ndi bize obudde bugenze nagambidde ngenda keera ku mulimu ate kati nzire mu kutwala omwana neesewulira bulungi njala kuwummulamu mpulira sewulira busiryokke kati osuubira ntuke saameka ku mulimu ate omwana omutwale saameka kyalumu kati ekyolumu Shakibu tuula iwe bali kintu kyalumu nkooye sewulira bulungi kamutwale kamudropinge kati nooba weewulira bubi genda mu ddwaliro basooke bakkebere kansooke mpummulemu emanyi we gadda ngende kale mwe amutuuka bulungi kale Musomesa. Good morning. Good morning, madam. How are you? I'm okay. Hey. Problem. Hello, Shakib. Good morning. How are you? Fine. How was your night? It was good. Mwebale kusomesa bana. Tusomesa. Hey. Mwebale kusiima. Mwebale kusomesa ddala. Shakibu olabira ddala okuva wali we namuleetera nga mujje kulira essomero. Ne muleetera wano ku Paulo Nursery. Ndabira ddala nga there is a great improvement. Yeah, he has improved a lot. Yeah, thank you so much. You're welcome. It's our pleasure. Yeah. Kati Shakibu ndowooza ne boogenda mu kiraasi agende kubanga obudde bugenze nange no ndi kubwangu ngenda ngenda ku mulimu ngenda ku mulimu mama wano yatera omuleeta leero mulwaddemukko leero abadde mulwaddemu so nensalawo nze nkole ki nze muleete ajja kutereera onoonya n'amasomero eyo katulaba amasomero ogaba nange ne Mukama yanyamba nandeta abasomero Paulo Nursery ddungi olabira ddala n'abasomesa baayo nabo balungi webale kusiima okay Dad Shakib ndowooza kangene antendinga abaana kubanga it's only Shakib abadde asigaddeyo ate kati babeera awo kakati wanje mbadde ngamba waliwo oluusi lwemba njagala okubanga Shakibu oyo alina ebintu oluusi byajja naŋŋamba naye nga sibitegeera bulungi bintu bitya nga kati nga bwolaba nti oba performance homework nina byenjaga okwebuuza ku school administration kati ngaŋŋamba nti tosobola kumpa namba yo naye mba nga nsobola okwebuuzaako nga bwe nfuna ekizibu ky'essomero ne Shakibu nkikutuusako direct kale teekamu bannange tubeera eyo muli mutya newe tuli bulungi gwe tewagenze eggulu mwe buli omu bagamba eggulu kati ewali akafuna so we're serving out Chazari teacher Zari okay kati kankuflashingeko olabe eyange yeeyo giraba yes njifuna okay Shakibu dadi bw'aba akunona amutuukira ku ofiisi amudda ku ofiisi oba nga mulwa nnyo mukkubo nedda dadi aleka nze ne bagenda ne tica ewuwe nze ne bandeeka mu mmotoka nga bangulidde ebyokulya sokolendi buli akunona buli lunaku sekyo naye leero yankomeza eri ku luguudo naŋŋamba nzije si yakuleese mpaka waneeno akomeza ku kkubo then natwala tica ewuwe toŋŋamba ono tica Zari abasomesa ali yatandisa ddi omumutwala simanyi tuzze naye ne tutuuka ku kkubo naŋŋamba nti nze ŋŋende ewaka ye atwale tica Zari ewuwe
Amututte wuwe? Atofaayo. Nenja agenda kutwala ku ssomero. Kugenda weeyoleza ebintu. Kale. Agenda kutwala. Kale. Naye taata Shakibu ono kati atandise ddi okudropinga tikyazali ewuwe. Kati ndowooza era ono omwana tusooke ndowooza nsooke nkutuuse ewaka oba nsooke ntwale omwana nsooke ntwale ggwe. Sooka ontwale bino mali. Ntwale ggwe. Sooka otwale nze. Nsooke ntwale ggwe. Kale. Kubanga kiyinza obutalabika bulungi. No, nedda kati no kati kansooke ntwale omwana. Kansooke ntwale ggwe. Let me first drop you, then I will take this kid later. Boda. Nyamba ogoberere emmotoka eri wali maaso. Ngenda kuwa sente tugende. Tomusemberera nnyo, tosemberera nnyo emmotoka. Egigende mpola. Abireke bino byo byange tojja bisobola. Ogoberera emmotoka. Koma wano, parkinga wano. Nagani ngenda kuwa sente. Watonyongedde kola? Nawe zimala wali wonzije wali olozo ndese nnyo. Naye taata Shakulu. Naye taata Shakibu. Taata Shakibu anjagazaaki. Katulabe. Ono tekyazali mwennyini. Mukama Katonda wange akutte waawo. Amukutte ne mu kiwato. Taata Shakibu anjagazaaki. Omugamba ajjengayo omwana okusomero ne ssebwessi. Mamuze. Shakibu bakulese mu mmotoka? Shakibu, dadi akuleseemu muno? N'alagawo? Bagenze ne tuca eri. Uwa? Eri wansi eri mu nnyumba ye. Bulijjo ye mujja ajja eno? Bulijjo osigala mu mmotoka? Kati agambye atya ng'agenda? Angambye tinsigale mu mmotoka. Kale katumulinde? Katumulinde. Taata Shakibu naye kale era alina kyannoonya naye kale. Atani akyusizza emmotoka? Gwe Shakibu? Shakibu, watandikirawo okukyusa emmotoka? Emmotoka oyagala gwe Shakibu? Shakibu? Mama yagikyusiza. Mama yagikyusiza wuuno. Obadde oyagala kukola ki? Ajja ntugende. Emmotoka ekolawo ki wano? Yo omwana lwaki omulese mu mmotoka? Mbadde nabye ntutte wali nga okutwalawo eri biki? Mbadde kale oba nga bulaba nti bizinesi kubanga kintegedde nti bulijjo obitwala.
Tira ngabola. Nga sure anti onyuka nabyo. Ngabola bantu no business meeting nti mbera bulisa mbera mu meeting ziza business ko. Meeting enjirabe ye kawungezi. Era nayo meeting. Tata Shakibu ovaawo. Bannange. Kati simanyi oba oyagala tugende oba tetugenda ngo. Ovaawa. Shakibu tula motoka tugende. Wenna gamba okubeera ngo nyambako ku mwana watandika kola bwenzi. Kati bwenzi ki bwenkoze? Ovaawo mwana nga kimuleka mu motoka. Kati ono mwana. Bannange. Shakibu onabadde nani? Sibete ngapitegeera. Shakibu tugende. Shakibu onabadde nani? Shakibu tugende. Shakibu tuvuge motoka. Fuluma. Mugendewa. Ukambye ogenda tuvu. Fuluma, gefulumuddeyo gyova. Ate nzirewa. Bajukayo. Nzirewa katuyagala nzirewa. Tata Shakibu ovaawo. Nva ku mulimu. Oyagala omwana akulumirize. Ate numirizeewo. Omwana oyagala akulumirize. Shakibu. Jangu. Fuluma ogende olinye board gwene. Alagewa nga bulijjo wokola. Omwana ng'omuleeta oba osazeewo okumuleeta. Omukomya mu kkubo n'omugamba aserengeta ajje ewaka. Ng'olwokuba oline mukazi wo. Mukazi wange aliwo. Ate munayo obulako kumukuba mpeta. Shakibu. Watandise nakwana basomesa ba mwana. Kati musomesa nzo ku Shakibu muleka agende. Agende wa. Mumikola omwana alaba. Buli kimu akiŋŋambye. Tubikolera wanawa. Abadde na netikyani. Shakibu gende waka. Gende waka. Shakibu gende waka. Tata Shakibu. Onjagazaaji. Awe musomesa omwagazaaji. Ate musomesa ki? Omusomesa oyagala nnumbe kusomero nkole nsasagge. Oyagala nnumbe kusomero oli omukazi bamugala kusomero. Oyagala somero ku kyankalanya somero. Gwe atandise oddi kyankalanya. Otandise oddi kwanira basomesa. Ani abakwanya? Omukazi gwe olina takumala. Mukwanyeewo musomesa. Kyo ky'ozunza ki? Shakibu gende waka. Akoleyo ki? Nga tosobodde muleeta wakola okwokola ebintu. Ebintu omwana obikola abiraba n'obbiraga. Nzize nkugoberedde okuva ewanoonya oyo omukazi. Nejje mukutte endabyeyo. Iwa. Mugenze mumodola mukutte mu kiwato. Ng'omwana alaba. Ng'omwana alaba kiki? Ne bannaye nkubuulire. Obuzibu buliwa. Nze nkubuulire. Kirabika muno ninako obubeezi buzibu mama Shakibu. Tobadde na mukazi ne mufuluma ne mugenda? Temugenzeeyo gy'ofubutuse ng'olina omukazi? Kati nkunyonyo oyagala nkulimba oyagala nkubulire mazima. Kati togenda giyingira. Werekane tukola bintu. Togenda giyingira. Obwenzi bw'ozunza buli kaseera togenda yingirawo. Nze nkubuulidde. Wasobodde okuleka omwana wange n'asigala waneeno katolaga oyagala gitulamu ng'olagawo. Togenda genda naffe. Kale kansigale. Sigala oba osigala. Kansigale munate naakola ki? Wama Shakibu gira tugenda. Kansigale. Tata Shakibu. Kiki? Kati eyo ddawa. Kati ondese nsigale kati nkole nti. Nkulesa otambula okkirira. Kati oyagala nzirewo. Ero lyalidde ewaka. Oyagala ntambuza bigale. Ngo n'obudde bugenda kuzibeera okkirirawo oyo mukazi. Tula mu motoka tugende ggwe. Ate yitawo ovuge. Oyagala kunkolako wano kuyaye buyitawo. Onaatuvuga oba tootuvuge. Tata Shakibu. Tewali nno budde. Bamubuulire okukola obukozi obwenzi fe tuvuge tugende ewaka. N'ozunga. Ate terunaggwa tugende ewaka. Kati ogamba nti n'omuntu omuvugeko. Nina okugenda ku ssomero mukazi balina omugoba kweri. Togenda ku ssomero ly'abandi kundeetera mitawaanansi. Lwaki takola kyamutwala? Akoze eki? Talina kusomesa baana. Alina kuba bba afa asomesa. Tugende. Enkya si Friday. Sikulaba ng'ogenze ku ssomero ly'abandi. Nsibaako omuguwa naye nga nina okugendayo. Sikulaba ng'ogenze ku ssomero ly'abandi kunswaza. Tutwale ewaka. Sawa bintu byakunswaza. Kunze naani answazizaani? Sigwa nswaziza. Sigwa nswaziza maaso gawa. Oli eriwogana. Nze ndi mukusa kyokka kimanyi maisina kyenkoze. Tolina kyokoze. Ng'obwedda mwekwata mu biwato. Iwa. Kale.